DJ wete kike tugenda wakati kuhiba happy birthday tufu ono atayaga la surprise ilowe surprising of na kambe nese unubia nao uliwa amanyi enoke kosala ya kubili boba mulwadde wa sukari babi tutawanya keke jirekeli musukari kwata akasonga te mnazikila selekta happy birthday to you happy birthday dear Nubia happy birthday to you Luachi, Nubian has been my friend for more than 15 years. For more than 18 years. No, for more than 20 years. Kubanga twata niko connecting na Nubian way back mo 99 ngakachali katoto nyo. Ebisere byo Nubian yali part of a music group debaitanga Nubian Squad. Music group yali kulemberwa Chali gwe nali nsinga okwegomba bali bamwita Tony Buwembo. Temulaba nti ndi mubanda. Oli Chali yali mubanda. Nagene makeriringa ndi first year yali mu second year. Nga mukulu okunsinga nga ali hard okunsinga nga ali thoughtful okunsinga. Naye ati nga kulembera group naye group nga kya kulembera yabayimbi nga bagita Nubian Squad mwalimu omuntu byomu nga Nubian ndi nga yasemba yobuto paka kati nchebu za lwachi group eyo bali bagita Nubian Squad Mchebu za lwachi kachalia kalika singo buto mweyo group kikalika jinfluencinga nokutuka anti bagita Nubian Squad neyo answer njajifuna so Tony okufana na kongaba na Uganda abalala abakula so fast mbongo bwabwe he was a guy that was living beyond his time era Tony agenda okulaba misere ebyo nga Uganda tesobola mukolera kyayagala nga Uganda muza mabega era na wanganguka nagenda mu America so misere ebyo nga bekyalinga nga buli artist wakabi buli muntu ali extraordinarily talented yali ayina okuva Uganda yensonga lwaki abantu nga ba Titan takuba bakukuli ne ba artist abali abamanyi bonna basame kasule bonna bawanganguka ne bagende bulaya so ne tusigala wano era naturally twalina okwekunganya destiny ne suggestinga ne tusinkana ne Nubian Lee ne tukwatagana ne tutandika performinga fenna. It was talent that drove us together. He said, "Evio, Nubian we imbiranga ne tone na linyimba ne guy go baitanga Master Parrot. Nga imbanga players nga nyimbanga Chakadimas. Kwekanga zine. Pull up the band. Pull up the way I deal with man." So, ne tukwatagane Nubian ne tugena nga tuimbo buimbo bwenjawulo. Ni okusingira daane tugena nga tukonekitinga nga tukula fenna. Nubian oyo ebintu ebimbi mutamanyi ku Chali oyo ali political okunsinga. Yes sir. Yes. Yeah, man.
ne Eddie Mutwe ali politiko okunsinga. Ekintu ekyo bwe nkigamba abantu tebajja kukkiriza. Kubanga ensonga z'eggwanga bwe baasinganga ozireeta. Iwawo nalinga mukulembeze nga nyina okwasaganya kino ne kiri naye abo bakyali bange nga beba triggeringa my mind okulowooza ku nsonga ezo bwe zityo. So bwetu bwe twagenda tukula, bwetu bwe twagenda nga tuwaya. Naye bogedde ku Nubiani ku ky'okubeera ne lo. Mu butuufu wadde Nubiani akuuma amateeka. Wadde akuuma lo naye alina lo. Nubiani ono ebizibu by'ensinza okufuna mu nsi yasinza obbindeete. Ono gwe mulaba. Omanyi ng'olina kyaliwo nga musirise naye nga ddeno naakujubisa nojjula n'ogenda n'ogamba nti abantu mbasobola. Okusalawo okulwaninga for MP twalinga twogeranga ku nsonga zino naye tunamusibe netuyomba mwana netuyimba yakayimba netukikomyawo. So olunaku lumu twali twogerana ne Nubia naye naga naye boy abantu bakwesiga naye lwaki tewesimbawo abo abakyali n'obazoganyako mu paliament. So twali tuvuga nga tuva jinja nitsanga ka placard ka New Vision Kyadondo East MP loses seat. Nubiani yasoko kala anagamba boy olaba akakantu kwogera naawe gwe MP agenda okuddako nga kikyotegeza nangamba ebirala biveeko gwe MP addako emboozi nyingi gye twawaya naye kulasi yamaliriza njubisiza nga nesimbyewo. Ebirala byonna byonna nembifeesinga naye nga njubisiza nenkola ki nesimbawo. Ne juzi wano twade tunyumya naye nga nze ndi ku byange nangamba naye boy okimanya nti ono Museveni omusobola. Nengamba kweli nangamba boy omusobola. Kwega tugenda okuva mu studio eyo nga nze na bampise nga nfunye lo. Nengena nenyambalagana ne kachali emigo nebiki byonna byonna byadira awudizi. So the wind beneath my wing most of the time is my friend here called Nubian Lee. So njagala mmanye nti ne wankubadde emmonda banga nyimiridde maaso gammwe mbeera ndi presenting ebirowoozo by'abantu bingi nnyo naye nga mukwano gwange ono omunubi is a big influence in the things I do. So maso gabantu kyali wange njagala okwebaza for being that friend that always pushes me. Ebiseera bingi byemba sigenda okukola oba bintu bingi byemba ngenda okukola nene bikyuka oba nebigenda maaso olwa advice ne guidance gye nfuna mukyali wange ono Nubian Lee. He's one of the friends that teaches me how to treat friends. Then musajja mukatuliki naye no musajja musiraamu. Then musajja muganda naye Nubian Lee musajja munubbi. But there is a way we connect and there's a way our relationship constantly reminds me that there is beauty in differing identities and differing ideologies. Era bwe kiba kyakuyiga kiyigirize bannaffe bonna abangi. So kyali wange ku birthday yo gye tusoose okuza titucelebratingangako birthday ya Nubian for the 20 years we've been friends. Fe tuli bagge to birthday, boy birthday, happy birthday, tugende ku kivulo. Naye olunaku lwaleero engeri gye tubadde nga tumuvinga around the country tuve eno tudde eri saafuna na budde birowoozaako kuba tetukyafuna budde birowoozaako. Naye nabadde awo nendaba reminder nenga birthday ya Nubian Lee yatuuse. Bwe nakigambyeko babi nangamba mukyala Nubian yankubira luli yasiminganga kya planninga. Naye olw'embeera nti tubadde tumuvinga nnyo okwetoloola eggwanga nga bambi ne mukyala Nubian alaba emirimu gy'eggwanga gitumalawo mingi ate ffe famiry zaffe zombi eyange neya Nubian twasalawo nti ebikwata ku ffe biri secondary ebikwata ku ggwanga bye bisooka. So kati bambi ne mukyala Nubian nalaba nti a small party kasitabi celebratinga n'abaana kiba kimala. Naye kuba olw'embeera gye tuyita mbannange kati mulaba kyali waffe ezige waini obusajja bwamulazero nga bwe mwalabye
So chitu jukiza anti kulimukisa kwetufuna to celebrate a friend, to celebrate a brother, it's better we do it. Elana kubide mama Solomoni, ngageze kola mirimu jeyo. Kusawa ngama sambu, ne mugamu manye chiriwo, birthday anubianli. And these are times like no other times. Njagala, tukolewo, enteka teka, tujakuze onakula anubianli. Era wakati mukumanya kubano bia ninga mchala wibu ayogeri mwogedeko ono uchali waketo no kusinga anze nenu manya anti nupia ni asinga kone kisinga naba naba geto era chijamo sanyo sanyo singa pate tujiteka mwogeto yesaya tuandi sobodo kupangisa hoteli yona yona tuandi sobodo genda wa yona na itu sazeo tuje wano tuverene ba geto yuti tukungane, tumulagenti nubiani, tuchia ina lavu jali, eri, eya geto, eri origino. Nyesonga lachi tuliwano. So, njaka lukwe waza babi, ne mchana nubiani, ababade mulukwe runo. Oloku making a sure, surprising a nubiani. Na mkubide, enacha wade chigende, ilubuta mulaba misana, kubana wade njaka la amanye, tia ancha bitu wala angabi abudi. Jo, it's a yet another day. Erabo yavudde waka ntinyene ne musu kanebaga amumanyi echa surprise cho muchijeyo jendi kubanga temusobola olwale lero nzikiriza nga ibagamba mugeto zo zinkute zinkute we bade sumagiza sitegede nengezo kugolokoka nga mwana sima nyonyonyo mwe bale kujja mwe bale dala nsima nyo nze mubulamu bwange I truly take friendship ng'ekintu ekikulu ennyo kubanga I'm a product of friendship ntindabyeko ku friendship amanyi ga friendship chegakola nze mama wange yali mukyala musubuzi mu kikubo lumu nga era mbimanyi byoko kubeera nga mwiyi amaja gava safari Kenya nafuna accident nafa na ye twasobola okusoma ku lw'omukwano gwe yalina eri mikwano gye gye yali akola nabo tiwe yalina abakyala nga bakwano be nga tebatulinako luganda wadde n'akamu naye abo abakyala basobola otuweerera kuva mu primary mwetwali ne tutuuka fena ku university ne tumalako nti ge gamaanyi g'omukwano nti kyekintu kye ntwala ng'ekyamaanyi nnyo nti I don't take your friendship for granted. I truly appreciate kuwanga manyiti olusi ya mikwano jifoka Uluganda. Nti abantu b'entambulira mu olusi bama. Nga yevuza kachuwa ya kwa hila na viliwa. Tukubile mama Afrika mungu. Mbela ya Uganda mjimanyi. Mama Afrika aliwa. Chabei. Ndiya kusama mama Afrika je. Na ya tupulide ya kagambu. Kamungenzo kula angono uliwa gamba kwa hila vili. Nga ni mama Afrika yevuza ya. Aliwa wenyini ya watufu. Kwechiri, tukene naka kaiba nakalita mama Afrika. Selection, aya. Tola atyo nubia ni alihambo katyo ni anama ni mama Afrika wako chwe gira wala mseza mwanyo ni asensi nyo palabu babita moto ni nubia ni his great friend my husband and my kids. Seven.
ninga yange iye na abana strictly nga ne keke ya fetu ajitegese no kubanga last time najikola nga wali wabantu bangi bwe twaddayo wakana ngamba mama webale pate yange naye saagala bintu bya pate kati olwabala netula ne ngamba iye nkikoze nkyagala naye iye alaga takola ki takyagala bintu bya pate but that's him ekikulu yali asanyuse kati ero ne ngamba ah katugenda ku beach tukomewo tusale cake neera tumaze olunaku ku beach bwe tubadde ku beach bapi nakugenda ngamba shiku wangamba waliwo posti gye yakola nga tata Solomon agamba nti amba nje 1,000,000 so nenzira ku WhatsApp ne commenting ne ngamba mami Solomon nti kwaje 1,000,000 mwali tuyambye ne mutusasula ne tufune za keki wakati getuse kati mami Solomon nero na ngamba shiko wangamba mbate doa chumanyi nti nabia elabila ne ngamba ne I was joking nani sasa wakubacha mubaja ne ngamba okay kati ngeje mbijukide Daddy Solomon aina chayagala mutegekera but make sure tabitegera ne ngamba ye ne nga nubia nga we mula wa mtu mzimu chizibu nyo kwa surprise kati kumacha kendo kubayo mbude ya sako kazale kakuma inyo soko jeyo kubo jeyo bana nisa nisenyo kuwala wako mkolo wa nubia nginu ya netungu teke tele kituwa niyaba na masuti gafe netuwe teke kabu wako mkolo wa chitikiwa omuntu okuweza mwako omulala banafa abantu bakitukako we bali kuwangala we bali kuuma bulamu yongera obukuumi kubanga munange birungi biriwa biri mu maaso bado nsaba tusituke tuzinemu akalima kamu ke mwagala ku bwange kulwanubyana ne tugende maaso siwe kiri bigendo nzira tuwe biri biri kubanga kyabanga mwagala nnyo Lubang Ber Kariduchu Kariduchu Lubang Ber People power Our power Our power People power Sebo chia mani mkofi ya zizi no tuwazi zese Bana insa nise nyo Okubala ba Mwebali kuja mwebali kubao Ghetto UT Bless Yes Tuli nani muna enaku zinafuka Ghetto UT Alina atero kufumia kaimba Dan Magic ali kwa saganya kuna atero kaulira Nubian Lee omukulu ono Nubian Lee wena soko kusisika no mwanu myono inda bagayi kwata mpola tayogeda ninga ono chichi what about na ye Nubian nizo okulaba nga aina ebintu bisatu maybe bina musajja wa dembe akwata mpola akuuma amateeka n'ekino ate kyekisingayo ayina lo ono Nubian ono bwe twali tugenda okukima president entebe webatusalako obugaayi wenyizanyizaawo wefula bize ne butukwata bagaya basinga bonna nga batidde Dan Magic anatera okwefukira mu mpale Nubian musirisewe Naba ilaga ni mafande chichi Tebu ina na chibugamba kwanga Ono msajja aina lo Butuwali tukola social media tax Ngatugamba mnaye tuja kumela Ize bichi just tukumbe Nubia na wada kazi ina lo ya genda kubakeli Tukamba mnaye Msajja ina tule televizivu ono Nubia aina lo Inanze chemu izeko Yana mkubiliza abavuka bannange ujeka abakadde mnda abakadde mpozi balu. Jo juzi nagenze ne nchula mu kirevu kya president ne ndanga muli muko ku mvi. Ne mugamba se bona tilo tuvaamu. Era we sorting. Ne bavuka bannaye bakubiliza
ebintu ebyebina tubiyige ku Nubian. Musajja wa mpisa, akuuma eddembe, akuuma amateeka, naye ayina lo. Banayo kubeera ne lo tekite. Amanyi bagamba nti okuuma amateeka kitegeeza tulina kubeera na lo. Amateeka tugakuume naye nga lo tugirina. Ate waliwo n'amateeka agamba kyamu. Apartheid mu South Africa lyali tteeka naye nga kyamu. Abaana ne bagamba nedda kino kikyamu. Mu Europe slave trade yali tteeka. Abaana ne bagamba nedda kino kikyamu. Yeyo gye tuli.